Omulungi tansukka byebiwanga ebiri ku nguudo. Ndibiraba n'enziruka yagenda n'abapere. Serwali lundi omusibe tayita jjimbo. Segayonkwa muwala nti naawe baliga kuyonka. N'olw'ensonga eyo baganda bange atenderezebwe Ssewannaku Namugereka oyo apaapaaliza ennyonyi mu bbanga ne zikeera okukungula bye zitaakira kusiga okubanga atukoledde olunaku luno ate nga ffe bamu kubawulidde ku bunyonyi nga bukaaba mpaka taaba. Bannange munzita kabiri nga manda kuva mu muliro kudda mu muliro. Muntwala nkiki temunsiibuza wa mulirwano, muntwala ekibaaze eky'omwanisi w'ataba. Amannya nze Kanoonya Juma neddira emmamba Kakobozi akabbiro Ggongolo Nakawuka. Tuli balangira abasibuka e Bukerekere era nga tusibuka mu Kabaka Bukulu Kimale mpaka Ettumba ali mu Busiro. Nze agenda okubaawo okunyumiririza ettiko ntinde ku ya Mukongo. Olwaleero ntuuse nate n'embuulirire. Embuulirire eno olwaleero ekutuusiddwako omukyala Margaret Nanyonga e New York City mu ggwanga lya Amerika. Omukyala ono muzaana wa Kabaka, ayagala nnyo olulimi lw'Oluganda, ayagala nnyo obuwangwa bwe, ayagala nnyo n'ennono era abivujjirira okulaba nga bitambula. Embuulirire y'olwaleero egamba nti bamulanze bwemage bwe balanga enjobe mu lusaalu. Wendi wano ndi mu lusaalu naye ate lulimu nnyo amazzi nga bw'ogalaba. Olusaalu luno lukutte ebule n'ebweya. Olusaalu lwendimu lwe lusinga okuba olunene mu ggwanga Uganda. Enjobe zaagala nnyo amazzi era zaagala nnyo olusaalu. Oluusi buli wojja n'oyigga enjobe mu lusaalu, mwana wattu oba ogimazeeko emirembe kubanga nayo weewaabwe waayo. Tegenda kulumba mu maka go. Naye gwe w'ogiyiggira mu lusaalu era bambi baagisaasiranga naddala abayizi abajjanga okuziyigga mu nsaalu nga zino. Zigenda zisaanawo zisigadde ntono nnyo. Bagambanga nti wabangawo omuntu gwe bakubye nga bamukubira bwe bamulanze bwemage bwe balanga enjobe mu lusaalu. Bamulanze bwemage. Kubanga tebalina kye bamuvunaana, bamulangidde bamulanze bwemage. N'olw'ensonga eyo baganda bange njagala mumpulirize bulungi. Tukkakkane. Abantu bangi tubayiikirize watali nsonga. Ne tutuuka okubeera nga tubajoonyesa. Ebyali ebyabwe ne tubinyaga. Ate nga mu butuufu gwe yabalumba ewaabwe. N'omubbako ekibanja wava gy'owava n'omugamba nti wano vaawo addewa. Oba omulanze bwemage bwe balanga enjobe mu lusaalu. Bannange enjogera bino olwaleero tukkirize ensi ffenna tugiryako makoola. Bannaffe tuleke kubalanga bwemage. Tukkakkane, ensi yeetaaga bakkakkamu. Naye n'oddira oli n'omunyagako ebibye. Bamugeresangako nti baabuwe bamulanze bwemage bwe balanga enjobe mu lusaalu. Enjobe mu lusaalu bagiranga bwemage. Teyina waakudda nayo weebeera tekulumbye makaago naye abayizzi ne bagifubutula. Lwe lugero olwo bamulanga bwemage bwe balanga enjobe mu lusaalu. Amannya nze Kanoonya Juma ndi mulungamya wa mikolo egy'okwanjula naye nga tusibuka mu Kabaka Bukulu Kimale mpaka Ettumba ali mu Busiro. Embuulirire y'olwaleero ekutuusiddwako omukyala Nanyonga Margaret e New York City mu ggwanga erya Amerika. N'olw'ensonga eyo weebale nnyo weebalege muzzukulu wa kyeyuna emirembe mu kyaggwe omuzira nnyonyi Nakinsige. Kale nno nange kanneeyanguye anti bagamba katweyanguye ng'omugenyi anaakyama awalala. Tunaddamu ne tugana amakulu biru gabakubira enkyakaali.